Kale, tusinzira Kampala Uganda, muri mutya, mwebale nnyo kubanga mutugoberera nze waso Emmanuel, mwebale nnyo obudde bwammwe, mbagala nnyo, mbagalira ddala. Hassan Sembatya Dubai, oli otya, mwebale nnyo, nemwana mbeera mu kisibe omusula, mwebale kubanga mutugoberera ku lifestyle wano, mbagala nnyo, nnyo. Opposite, Beef Organic ku Jesco Plaza, opposite Dax Park, yakola ku nsonga za kujjanjaba, obulwadde bwo bujja kutereera okuluma bonna, ate nga Zero msafuzile mchenda mungaga mkaga muna natano mbili na mbae simu joku wako wakwe mkusoma za internship. Then at the same time, Sheikh Umar yes, so kazila za duwa nansana ukiri lewali ungabu stage na mfuna. Kakati, Gabri Joe amatuwaga music, yeye ambisibwa okubanga kakanye mioyo no kuliowe mioyo. Oboli sinu kutusoba kwa wafajibra no butusa, abantu bati bati gede. Abantu waje kwa isenyima mbulichi mucha, kufiru waziwa nyimba, kuchakula waziwa nyimba. Kudigida ziba nyimba kwana ziba nyimba gobachayi yeyambisa nyimba okwegumya edikezo no wacho na yasazo kuyambisa oluyimba okwegumya olwembeera gyayitamu eyo abayimbi bano bagezi nnyo bwe bamulangira ekintu sometimes they use songs to reply especially na we are ensobi ya 32 ngakola interview yakosa luyimba 32 song nekene wizo ne baluddamu. Then ono kiyakoze yakubya kaimba kabeta semi ekozo abakolamu nga yegumya jukira bamulangira okubera ensoga soga semi ekozo lavuniga ekiraga omuntu atali stede mu ndowooza ze na bintu byakola ebyokusa ku mukwano era kyali kivumo kyali kitunga kyakuvuula towards kenzo atasazo kikozesa nga pride jukira bakoze cabinet musimala lavuniga cabinet nga ye president omuli bypass ba ye like Benda John Black na balala kati asaze utakomya ku bino luimba nti basamye kozo abakola muri oba semye kozo abakola some of the verses ze kutem zulima no recommend main institution lima no kulangira anduza agenda kulangira leba mukayimba kano nti lavu tegula mmere waka lavu tebeza obulamu gagaza kotegeza ni balavu nyo walavu ni gabu nyuma nyo obo kubela semye kozo nga wakula mga desete weziri osoro kwa nguli saba anabu ni familia kati ori kwa ya galo mwilavu kati wali sete haba yeri mba mufuza geza kwa ngara gati he is not ready or they are not ready okuleka sete ulo kwa lavu of which some of them may be true because sete lavu itamula na sete okubela obroji o lavu okubela obroji o inakuwa mwile kusete I think so waluachi wakanyo teri so wegu tomeguli akaimba akabaka katika love niggas semye kozo abakolamu era they are proud to be love niggas and semye kozos as long as they have the money so bwe kutobe kuli era agenze natuga love eno yafoka ya chiwani love yali ya sente love yali ya sente mukusoka ne kati love wajiteka mu kujigula you know no nya kaimba ako kumukutuka ID Kenzo kwa YouTube baona ono okasanze ku platform kwezibere nyimba okanonyeko kawulire abasajja mm, abantu bazanya alayi nga nachi akolo kujia kwa kuandukula mchalawi na akayimba angako. So, biebio, nze wa Emmanuel, mwe kwa nga mtu kubirida.